Ankula msiza kogwe na aliku Matnak Experience Service Company YouTube. Nawe aliku Facebook page yafe Matnak Experience Service Company. Weba lukuliriza, weba lukuvelera programs za fezo na zetuleta kuground. Yes, unakuruwa lero nina shenjaga dokula gako wano. Mbabi gako nalimba laze ngatuli mkusimba kasori. Mbaba laga kasori inga buyenkana. Katona kuruwa lero kasori yomulava tumutemi. Ya, tulimu kumutema. Irabu watu wali. Yena. Tugenda kumutema. Okulabi kanti tuwe tegekera sizoni. Eyomusana. Ya, tuwe tegekera sizoni. Eyomusana. Whereby. Nti mbuzi zafe. Zijia kuwa gaziri na weziri ila obuchi. Obulungi. Wale ekisere kituuka omuddo nga gubuze. Kati omuddo bwe guba gubuze. Olwedde ffe tuba twatereka dda emmere yaffe. Kati embuzi zaffe zo zisigala zikola ki? Zirya tezikosebwa. Ya, tezikosebwa. Awo nanga mulaba wawonna. Sorry, tumutemiemu. Era tugenda kuba tukolamu emmere y'embuzi zaffe. Kasoli ono tugenda kumutereka bwati nga bwali. Tetugenda kumutema atema. Bwati nga bwali. Tujja kuddira tumuwanike. Tumusibe mu biganda. Then tumutereke. Ekiseera ekinaba kituuse ekyo tuba tukola tusumula busumuluzi kiganda kimu ku kimu nga tukola ki nga tutematema teekako kasukali gulu katono ng'embuzi zirya ziba ziwoomerwa nnyo ebintu ebifaanaganako bwe bityo. So tugenda kutema akyali mungi. Tukyatemera ddala nga bwe mulaba. Oyo yenna tugenda kumutema. Oyo yenna tugenda kumutema. N'oyo yenna nga bwali eyo bwe mulengera. Oyo yenna kasooli tugenda kuba tumutema naye nga si lwa nsonga ndala. Kulabika nti tutegekera embuzi zaffe zibeere nti ku kiseera eky'omusana teziyisibwa bubi. Eno y'emu ku mmere ey'embuzi gye zaagala ennyo okulya. Ate era alimu ekiriisa kingi bw'olaba kasooli ono. Ky'ova olaba n'emine gyako tetugiggyeeko era tugireseeko nga bwe giri. N'olwekyo gwe wenna ayagala okutandika okulunda, ayagala okutandika tandikawo faamu y'okulunda embuzi osobola okujja ne tukuyamba. Naawe ayagala okulima kasooli tusobola okuyamba. Nawe n'olima kasooli wo ate n'olabika nti ofuna ky'oliisa ebisolo byo. Sukuma wiiki ono nja kuba nkomawo ate naye mbabuulire omugaso gwe. Naye nga sofa leero bwe tutyo bwe tutambudde. Osobola okujja ku offices zaffe King Fahad second floor room number 1.
kati bono jayo oja kubo tufuna oba tuchalireko ku Facebook page yaffe Matnak Express Service Company oba jangu ku website www.matnak.net bono jayo nao tujja kuba tusobola okulaba bye tukola then n'ekirala tusobola okuba ku ssimu noti 7792 9798 93 oba noti 7573 9798 93 bonoboze tujja kuba tusobola okwogera n'ebisingawo awo mwebale nnyo mwebalire ddala I sign out. Bye bye.